Abasajja bana wadde bagezaako okumenya dduuka ba baby amaguzi enamulesa mu Jinja City Bakiguddeko. Abatuuze bekozemu omulimu ne babafumbiikiriza ne babakwata, babakubye mizibu nnyo okutuusa lwe babasse. Bano wadde batambulira ku pikipiki etaliiko nnamba, wabula abatuuze Babazingiza nga busaasaana ne bakuba emigga emizibu ennyo, amayinja n'embuukuliza emiggo. Abala ne bayisaamu ensambagero era poliisi ejjinja wetuukidde nga bano zembuyaga zikaze engoye zaffe. Poliisi ekubye omukka ogubalagala okugumbulula abatuuze abadde beesaze akajegere naye ng'ebadde esiwansaana okumazzi. Omu kuba kulembeze mu kitundu kino Kalulu Hussein agambye nti bakoya ababbi n'asaba poliisi eyongere obukuumi mu kitundu kyabwe naddala nga twolekera ennaku enkulu. Ekyoba tumaze okizuula twajja twagema oyo abeere ng'ali ku dduuka n'obuuma abeere n'obuwaya kuli obuwaya bwe bakozesa okuba nga bayigula amadduuka ago, bwe tumugemye ale baine baalumuka kobera baine gye bali nga babeere bapangisa sayidi eno yene igulu eno nga kukalongo era yatutwalayo tuse twabaagaana nga balimu naye olutuvu eivu baida ku piki babeere basigere basatu ondi tumulina baagema piki yaiveeyo baalumuka nga bali givugira ni mu nsiko twababinga tubagemere wanene okutya senti masta bwe tubageme ni poliisi ebeire tuuse aye olw'amaani g'abatuuze n'obusungu obubaire buliwo bapoliisi alemerera okuba ng'etaasa abantu bano era baafa. Poliisi ejjinja ejewa emirambo gino ne gitwalibwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu ejjinja nga bwenoonyereza ebikwata ku battiddwa na wa gye baavudde. Akulira ekitongole ekivunaanyizibwa kulondoola ebiwuka ku disitulikiti y'Ssembabule, Awula Daniel, alabudde abalimi ku buwuka obwefunyiridde okusaanyawo ebirime n'emmere eriibwa ensangi zino, nga kino kivudde ku balimi okulumbagana ebifo byonna gye baabeeranga. Awula Daniel bino abyogeredde mu balimi n'abalunzi abadde bakuŋŋaanidde e Bukaana mu ggombolola y'e Matete Lulo, n'agamba nti obuwuka buno abalimi oluvannyuma lw'okusaanyaawo ebitundu gye baabeeranga gamba ng'ebibira, ensaalu n'ebikande kaakano badda mu kulumba nnimiro zaabwe nabw'okulaba nga bufuna ekyokulya. Naye ennaku zino bingi bigenze bikyuka, wali edda tetwakozesanga ddagala nnyo nga ennaku zino bwe tukikola. Buli kimu tukifuuyira okutandikira ku muddo era nga tofuuyira oyinza obutafuna mmere olw'ensonga nti embeera y'obutonde ffe bennyini tugenze tugikyusa. Buli wamu tugenze tulimawo, ettaka teligaziwa naye ate bwe twali si we tuli tugenda tweyongera population ni settlement, tugenda awatali nyumba ogenda okwesanga waliwo ennyumba, awatali mwanga ogenda okwesanga walimiddwa. Kati ebiwuka byonna ebyabeeranga mu ttale eyo nga birya ku birime ebyefaananiza ng'ebyo ebirimibwa ne bibeera mu ttale nga tebijja mu nnimiro, kati ebiwuka byonna byavaayo olw'ensonga nti ettale byonna twali erula. Bw'ati alabudde abalimi naddala ku ddagala lye bakozesa okufuuyira okugoberera ennyo ebiragiro ebibabaweereddwa abasawo okwewala eddagala ate okuggwaamu amaanyi obutakola mulimu gwalyo. Sawa aba akugambye genda ofuuyire teekamu litazi bbiri ez'amazzi, njagala okkirize teekamu litazi bbiri ate noyongeza eddagala n'ogamba wano liyinza obutakola, angambye nteekemu erita bbiri ka nteekemu erita emu tufuneko nko kikole mangu nnyo. Awo olukwonoona ky'oli mu kufuuyira oli kukireetera obuzibu, kijja kuba oluddako ekiyinza obutawulira ddagala nga kati bwe tulina obuzibu bw'enkwa. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Kooti esobola okukkiriza omuntu okuleeta ekizibiti wadde nga tekyogeddwako ng'omusango gutandika, nga munnamateeka Magirani Kazibwe bw'annyonnyola. Singa mu budde bwennyini ng'omusango guli mu kuwozesebwa, kizuulibwa ku njuyi zombi nti waliwo ekiwandiiko oba ekizibiti ekikulu ennyo mu nsonga eyo ebeera eri maaso g'omulamuzi naye nga tekyakoonebwako oba tekyayogerwako ng'omusango gutandika, oyo yenna aba ayagala okwesigama ku kizibiti ekyo alina eddembe lye okusaba omulamuzi ali mitambo g'omusango ogwo okumukkiriza aleete ekizibiti ekyo mu kkooti. Olwo kkooti esobole okukyekenneenya ekikozese mu bujulizi era ekyesigameko nga ewa ensala yaayo mu musango gwonna.
Abatuuze mu ggombolola y'ebwema mu bizinga by'evvuma basanyufu olw'eddimu eritandikiddwawo gavumenti okuzimba essomero lya siniya ery'omulembe lya Seed School erinaayamba abayizi okweyongerayo okusoma secondary nga bamaze primary. Essomero ligenda kwemmenta ensimbi za Uganda obuwumbi 300 mu bukadde 6. Ggombolola y'ebwema erina ebizinga 12 nga tebadde na ssomero lya siniya lyonna. Abayizi babadde bamala ko primary na ddala abawala abasinga obunyi abeeyunira bufumbo ate abalenzi nga badda mu nnyanja kuvuba olw'obutaba na busobozi kugenda ku masomero ga siniya. Mu kutongoza omulimu gw'okuzimba, omubaka wa gavumenti atulevumako obusinge Jacqueline Birungi ategeeza nti kye kiseera abazadde mu bizinga okweggyamu endowooza nti omwana olumala primary alina kufumbirwa oba okuvuba. Kino nkikubiriza nnyo abazadde b'ebuvuma. Gye mpita yonna yonna ne juzi nalina irambi Seed School nagenda osanga ng'abaana batono ne mbuuza ye ticha buzibu ki. Nangamba nti ensonga y'ebuvuma abazadde abasinga bakyalina endowooza eri ey'abajjajjaffe nti omwana watuuka mu P7 aba yengedde aba agenda wa mu mbaga ti anoonye mwana munne batandike ki obufumbo. Ne mbasaba nti Uganda wetuuse yeetaaga omuntu asomyeko. Atwala ebyenjigiriza ebuvuma Bugembe Hussein ategeezezza nti balina essuubi nti omuwendo gw'abayizi ku mutendera ogwa secondary nawo kugenda kweyongera. Mu ggombolola eno tulina amasomero ga primary agataka wansi wa 15 kati abaana abadde bamaliriza okusoma kati balina we balaga okuggyako oyo omuzadde aba alina essente nga yafuluma n'agenda ebweru n'agenda mu disitulikiti ezisuliraanye n'atwalayo abaana be. Naye kati tuli basanyufu nti gavumenti etuzimbidde Seed Secondary School. Sente wa district ye buvuma waso Adrian Dungu ategeza nti ebyenjigiriza mu bizinga bikyali bibi nnyo olw'amasomero ag'omunyoto bwato n'asaba gavumenti obutakoma kuzimba ssomero lino lyokka ebwema naye ekikole ne mu ggombolola endala. Tye secondary school CD ey'okubiri kati saazi tulina amasomero ga siniya agenda okuba 3 tusuubira n'omwaka ogujja otwongerayo siniya secondary ate nga the police egenda buli ggombolola yandibadde ne secondary school era tusuubira okuba nga tulina secondary school nnyanga tulina amagombolola kumpi ya mu 6 oba 5 kati muna ba siniya secondary school tulina abaana abasukka 15 abali mu siniya secondary ne bana bangi tebasoma bakoma mu kyamusanvu ne bagenda mu kuvuba. Abazadde balaze okusomoza bakabadde nakwo mugezaako kuwerera abaana singa baba bamazeeko primary. Nkiriza Grace. Mu butuufu tubadde kino ekirooto nga tetukirootanga nako era nga tetulina nasuubiri eky' ekintu. Ne bannaye twebaza Katonda Mukama azzeemu essaala yaffe kuba mu butuufu nga omwana okuva wano okugenda okusomera ku lukalu bannaye olina okuteekamu akasente kangi. Amannya gange nze nasenya Lovisa, nina essanyu lingi nnyo okuba nga tufunye Namatale Seed School. Tubadde tutwala abaana baffe ku lukalu n'obanga ayina amaka abiri, omwana oluyita n'agenda mu siniya wanu. Oyino pangisa ennyumba mwasula, oyino musindikira sente z'emmere amanda biki, naye kaakati abaana baffe bagenda sigala nga baviira waffe. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasa Fama gakutuusibwako Modernity, amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi, tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka Modernity akawoomu, gasange mu maduuka ne supamaketi zonna. Modernity, your best choice. Nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa, era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu Mmogo, era gyeyune okuva mu Yuvura Ebanda. Omutendesi wa club ya URA Samu Timbe Dachi afunye ku buwerero. URA bwefunye yakabonero ku club ya KCCM mpira gwa Uganda Premier League oguzanyiddwa mu kisawe Lugogo mu Kampala. Timson Nazari maganye gole emu ku emu nga gole ya URA yatebeddwa Derek Nsibambi yaliko omunyenye ya KCCA ate nga ya KCCA etebeddwa Julius Poloto. KCCA kakano ewezezza emipiira etaano nga tewangula URA muliji nga basinkanye mu kisaawe Lugogo. KCCA eri mu kifo kya 6 n'obubonero 13 ate URA ya 8 n'obubonero 10. Sports Club Villa Jogo Sanongo yo yalumbye Arua Hero Mwayo n'ekikubirayo gole mu kubwerere yatebeddwa Charles Bale, era kakano Villa egenze mu kifo kya 2 n'obubonero 16. Banafe agesa wazino kangamalirize mbufunze. Ebitongole bitakabane ne ddembe ly'abaana biwanjagidde gavumenti yongere okunyweza amateeka kakangavvula bakabasanya abaana ng'omukaifube w'okwongera okunyweza eddembe ly'abaana. Abasajja bana abadde bagezaako okumenya edduuka babbe ebyamaguzi ennamulesa mu kibuga Jinja Bakiguddeko abatuuze babakakanyeko ne babakuba mizibu okutuusa lwe babasse.
akulira ekitongole ekivunaanyizibwa kulondola ebiwuka mu disitulikiti ye Ssembabule awula Daniel alabudde abalimi ku buwuka obwefunyiridde okusaanyawo ebirime ensangi zino nga kino nno agambye kivudde ku balimi okulumbagana ebifo gye baabeeranga olwo nabwo ne busalawo okulumbanga ennimiro. Bannaffe ge mawulire yagesawa zino tubagala nnyo okuyobujjajja agunde gunde maasomoogi.